nsigadde nze always man natera nga nkomyewo mu program omuvubuka w'ekyeyo jjukira nabaga nti mweno program ngenda kubamba tuyisaako ebintu ebyenjawulo olunaku lwa leero ndi mu kitundu kyerwasaka kayima kino ekitundu nali nkizeemuko abalaba ku vidiyo eya postingi bw'ey'omuwala eyaleetebwa mu mulimu gw'okwetunda wabula nga sigwe yali ajjiridde mwagirabako eyo wabaawo ebyabaawo okubanga ayagala okuddizibwa paasipooti ye n'agiddizibwa omuntu omu eyamuleeta yaleeta n'abakyala bentudde nabo waneeno nali agadde bo bagezeeko okututangazaamuko butya embeera bweri butya butya weeyimiridde era nabo ki kye bawogera oba buyambi ki bwe baleetaze okubanga bafuna okuva eri oyo omuntu eyabaleeta mpozi naawe omuw'amagezi oba omuntu amutumanyiddeko omukulu oyo gwe bagenda okubanga bababuulira amannya ge baaga bwe tuyinza obutagafuna wabula ag'omukulu oyo ne tuba nga tugafuna era nsaba omuntu afunye information eno beera ng'ogisharinga so that emutuukako era etuukene ku bantu ab'enjawulo tube nga tukwasaganya omuvubuka oyo akola ekintu kino bannayuganda bangi wano tuli mu kubonaabona wabula nga tubonaabona olwa bannayuganda bannaffe tubonaabonera mu mbeera ey'okuba nga wateekamu ssente ezo okozesa obulamu bwo ne weewaayo n'okola wabula ate omuntu omulala n'ayagala akutegeerere oluusi ekyokutegeerera omuntu tekyalibadde kibi naye omutegeeredde mu mbeera ki oba mu ngeri ki awo nno sigenda kulandagganyo kantuuleko wano eno tube nga tunyumyamuko nabo batubuulire bo mbeera ki gye baali agadde okuba batunyonnyolamuko na buzibu ki bwe basanze mu kintu kino mwasi w'omutabanyawo olwonsonga omuzindaalo guno ngenda kuteekako wanaaja ti tekirina buzibu sebu ndowooza n'ogwo ogufuna kiriya kati nze nga nze sebo nava e Uganda nasooka kunyigibwa ku kisenge nali ntobye nze ndi mukyala muyiiya mu butale ne ntundako mabaaga n'enjiriba nina kampani emu gye nagendamu ebye Uganda naawe nga w'obimanyi ne nsasulayo obukadde bwange busatu omusajja oyo nga bamuyita Rajabu mu Kampala awo wakati aleeta abaana eno bweru twali abawala basatu n'atugamba atuleeta mu hotel kukola hotel nungi nnyo bw'ojja mu hotel ofuna ne tips kiseera kyatuuka n'atufulumiza visa n'atufulumiza ne tiketi twatuuka ekiseera ne tutuuka ku Entebbe airport njagezaako bifunzafunza bwe twatuuka ku kisaawe wano we bakeberera visa omukazi n'atugamba visa zammwe za kunnasa tiketi zammwe za kunnasa baba fera office gye mwagenda baali bafere sente zammwe bakola ki aha mukazi watu n'enzigwa maamaanyi n'enzira ewaka kakapito kange konna ke nali nina mu bizinensi yange nali nkataddemu ki mu eyo visa ne tiketi nengezaako okuloopa omusajja oyo ku polisi nga w'obimanyi ne bamukwata twasanganga bamuwadde bondi ne tumanya omuntu gwe tudiringa naye mu ki munene ebintu bye Uganda nga w'obimanyi n'enkita mba ndi awo ne mbeerako omu ku mukwano gwange eyali nnyonyi ne mugamba nze nga banfera gwe wayitawa n'abaako ennamba y'omwami omu gwe yakola ki gwe yampa omwami oyo n'aŋŋamba ntwala abaana bweru bw'oba olina ssente osobola genda ku mulimu oba kiriina oba ki naye ebyo bye babagamba babya hotel emirimu gye Dubai abawala abasinga tebali mu zi hotels nga bwe bakola ki bwe babalimba n'aŋŋamba naye waliwo ne option endala bw'oba oli ku kisenge ng'onyigiriddwa waliwo omwami bamuyita Rafayelu Mbaziira akutwala n'ogenda weeyiye bw'akutwala kugenda kweyiya olina osasula ssente ze obukadde 18 ne mugamba kweyiya kutya yanziramu kimu ebisigadde bajja bikunyonyolera eyo n'aŋŋamba ojja kuba weeyiyiza mu kampuni eyiye gy'akoleramu nga gwe w'olimalayo ssente ze yakuteekamu visa tiketi neki neki nga gw'okola zizo naye nga e Uganda ng'akugamba e Uganda bwo ssente oziwulira nga ssente nyingi nnyo naye wonna otuuka eno ogenda kukola ssente busente ki butono we natuuka wano banchi myenzera najja manyi ngenda beera mu Dubai mu tawuni otuuka wano nasanga bankumye ku kisaawe paka la Sarukaima ne ntuuka wano ne nsanga abawala balala nzeera wiiki yasooka naye ediima ne ŋŋamba nze bino sigenda kukola ki sigenda bikola sigenda kwetunda ne mbeerawo omusajja nga tampa mmere tandiisa bannayuganda bannange nga we mumanyi embeera natuuka ekiseera ne nkola ki
Ningunda ninga message ndi musichi yange ate sawezo oba tomanyi woddukira aga magezi nga tatuna bagakola chi omala kugwa mu buzibu nolyo kano manya woddukira era bannaffe banaba wala batu soka yokola ka video singa tebatulaga kubo naffe singira tuchali muchi mukizikiza bana abantu abera abasinga tebawuliriza baddugavu boogera ruwala bubogera ndi muzota kola chi zota tegera ate tubatia nyo kati nenguma omusajja wenawamba passport yange nenga kambe fala kankakane kankole sente ze buli nnaku nga muwaddira mu bibiri dira mu bibiri je mitwala abiri age Uganda ne musasula sente ze obukadde 18 paka we nakola chi 18 obo ezo sente nga zaki mbuze yanteekamu wensula yakuteka milioni 18 kati 18 ancha jinga wensula amasanyalaze amazi najja mwaka guwedde mu gwa 11 nga gugwako guno omwezi gwe tulimu gwa 18 wakisula milioni 18 kata ate mu guno omwezi mbadde ntandise kola kasente chi akange nange nkola akange era nga sikiri munti nkyagala wabula nga ngambye kangume wensobedde ogumu kusasulira zirye za boss kangume ye myezi emirala ena nange nonya akange nfune capital ni nyenzire wa eka nkoleka business intule kata atera bo musajja kwaka ka video kamuletera obuzibu nali nya nadde Uganda fenale ka wanonga atugambye agenza Abu Dhabi tuba tuli awo nga landlord ajja atugoba muchi munyumba ne bawala bannange ne tuga tukoze tutya landlord nagamba enyumba tagenda kudiringa no muntu yaddawa e Uganda ayagala omuntu aliwo nga agenda kola chi kutuyamba atereyo Emirates card fe yabafuna contract yenyumba aha nafe ne tubako omuntu gwe tufuna natuyamba bwatyo twabadde twakava kukikola bwetu ti ye mwenyini natusindikira ababogo ababogo be ba Nigeria baje batugobe mu nyumba batukube kuvajjo tusuze tetukoze eki tetwebase wanu tetweba kawo tetusibawo tuba twakatuuka ababogo ne bakola ki ne batuuka mu fulume tugezo kitegero lwa lero mubogo mwenyini go yatusindikide nga mwabyanga gambe ne nyumba bosu wa muyagamba ajitunda ate wajitunda tayagala kujiguza muna Uganda jiguza muna Uganda ayagala ajiguze muchi mubogo ne tugamba omuntu eyatuleta tumukoleredde sente ze tumuwadde eyandi badagamba owayi nyumba iyo njibalekedde mwekunganye munasasulangani landlord atayagala jiguza muntu mulala olwedde fe landlord yatugambe tagenda kudiringa n'omuntu ali Uganda ne tufuna omuntu anatuyamba kata ateye okujja atugobe mu nyumba ali Uganda naye aoderinga ku masimu ne recording zi ezimu nzirinanga agamba awe wange sagala omuntu yenna mwena mufulume mugende inze wendi bankomyewo ndi bayita ne tubisotinga namuze mu kimune mugamba sebo gwe watuleta ne visa jenni nakati eri mu manyage otugoba sawa zino mu nseta liye yaffe tuddewa tulagewa tuliechi inze nga manyi yayigira ku ka video kali akabaana engeri gye yabaguba mu matumbi g'obudde mu nseta liye yaabwe nga sisuubira nti naffe asobola okukola ki okutugoba kati ng'ekizibu kye tulina yono mu Nigeria yono ajja gwasindika gwe bayita Thomas ajja natukola ke entalo ayagala kutukuba ayagala kutugoba wa mu nyumba imagine omuntu atali mu Uganda munnaffe oli gwali mu kudiringa naye okay. You're not going to be able to do it. Lero mna Uganda mnogo iso uvye nchago juu kubanga uwetage. Mr. Rafael, ugeenda kuwa atibuwa kunga ama tekawe gala gira. Nzi nkukaka sa chigia kugwa. Yunaji china gwira. Nino mchalo mlala ntude kumukono guwange guno uwadjo. Nile tuwali agado kubanga atuvuli la ye. Buzibu chibu achifunye. Mumbira chigia achifunye. Ajeti wenge. Osiwe tenye. Nari agade uvenga na utuvuli la muko. Gubuzibu chibu osanzi. Kakati nze bisinga babyogedde
Naye change change chanja ulomu omwami oyo kyenyinza gamba nti oba taina mutima simanyi simanyi oba ye yefako yeka oba ye mulamu we ye yagaliza ye nga ye omwami oyo kalenze ya nyamba omanyi mtu ayinza okuyamba naye ate kyagenda okukola nga kibi nnyo kibikiriza kyakoze ki kyakuyambye nze ndi lubuto naye yasindika buli muntu wano wonna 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 taina muntu gwatasindika nga bagamba mugende mumugobe musukasike ebikeesi byebweru naye mumukasike ebweru ne bwaba akomawo muggale ewo naye yakuleeta wano eno yes ye yandeeta era ye yandekawo yes era ye yandekawo mulinga agamba nti saagala kumulekanga tagenze waka naye olw'embeera kwanguwa biki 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 ye nandeka nagamba okay sigalanga webase time wenatuuka na ujja kola ki ujja genda naye kyaneewunyisa nnyo video ziri abaana ze bakola kale zamuleetera obuzibu okumuleetera obuzibu n'afuna obusungu obusungu obwo yabumalira mu nze n'agamba abaana banfulumye bangobera ebweru n'agamba yayogera ebigambo binene nnyo ebigambo nga binene nnyo kuba avuma muvumi mulungi yanvuma yani ko zamanyage ye Rafael ana tugoberere eche kiroto cho nate gwe kiroto cho okikutte bubi muninda ko mpati tungina kuba nkudiza abana bano bongere okubanga bakutangaza am for today beirango sharinga video eno ebenga etambula so that etuka ku Mr. Rafael afuna okuwoninga kuno ogunadako zijja kuba atembeera ndalanyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.